Olugendo lwa Sindbad omulunnyanja olw'omukaaga. Agamba nti Baseruganda njagala mumanye nti bwe nakomawo mu lugendo lwange olw'okutaano Sarah ne neerabira byonna ebyannumya era olw'amasanyu okumpitirirako najja mangu omwoyo ku by'ennaku byonna bye nali ndabye. Kale nno olunaku lumu bwe nali nga ntudde ne banywanyi bange nga tuli mu kweyagala tetuba mu kweyagala tuba nga tweyagala so si nga tuli mu kweyagala kigamba nti nga tweyagala ne wajja akabiina k'abasuubuzi abatambuze bonna nga bawunya lugendo. Bwe nabalaba nze ne nzijukira ebyedda, omwoyo gw'okutambula ate ne gunzirira ne neegomba nnyo okugenda okuva mu nsi yattu n'okugenda nsuubule mu bifo ebitali bimu. Saalwa ne neevaamu ne ngula ebintu bingi nnyo okuva mu katale k'e Baghdad ne ntuuka mu kibuga ky'e Basra gye nasanga eryato eddene nga lijjudde abasuubuzi n'ebyamaguzi, nange ne mpakira ne mbeegattako ne nsiirama. Twayita mu nsi nnyingi nga tugenda tugulanga bulijjo ng'era bwe tutunda. Omukisa gwatugenderako okutuuka olunaku lumu lwe twekanga okulaba ng'omugoba waffe yeecwacwana nga bwe yeekuunyuula ebirevu kozi biba biwanvu nga yeekuunyuula ebirevu n'okwekuba ebigwo. Ffenna twagenda mangu we yali ne tumubuuza nti mukama waffe ate obadde ki? Koye nti anti bannange twava dda mu kkubo ly'ewaffe, eno ennyanja gye tulimu tewali agimanyi era singa Katonda tayamba ffenna tujja kuzikirira, n'olwekyo musabe Katonda atuwonye ku mulundi guno. Olwamala okwogera ebyo n'alinnya waggulu mbwa assa amatanga, naye empewo yamugamba nti nange tondabanga. Omuyaga ogw'amaanyi tegwalwa ne gutwala ekyombo ne gukifumbeekereza ku lusozi oluwanvu. Ffenna ne tweraliikirira nnyo, buli omu ne yeekaabira. Ekyombo kyatwalibwa amaanyi g'omuyaga ne kitomera enjazi ezaali okumpi n'olusozi, kyonna ne kisesebbuka. Byonna ebyalimu ne biyiika mu nnyanja, n'abantu bangi ne bagwa mu nnyanja, abamu ne beekwata ku lwazi ne bagoba ku ttale. Nze nali omu ku muwendo gw'abo abaagoba ku lusozi. Twagenda okwetegereza nga tuli ku kizinga ekinene. Ku kizinga twalabako ebibajjo by'amaato ebirala bingi ebyava mu maato amalala agaayatikanga mu biseera ebitali bimu, era twalabako n'ebintu by'abasuubuzi bingi nnyo ebyabanga mu maato ago. Obungi bwabyo nga bireetera n'omuntu okulimba. Nayambuka ku kizinga ne ntambulatambulako katono ne ndaba wakati waakyo omwala ogw'amazzi amawoomerevu nga gufubutuka mu lusozi. Bannange basaasaanira ekizinga ekyo, naye bye baalabako kata bibasuula eddalu, naddala eby'obugagga enkuyanja ebyali bizibiikirizibwa amayinja g'ennyanja. Mu mwala guli twalabamu amayinja ag'omuwendo mangi nnyo wamu ne luulu ennene nga byonna biringa omusenyu omungi. Twagenda tusojjolimba ku kizinga nga bwe twewuunya wamu n'okutendereza obuyinza bwa Katonda. Twalina emmere ntono era newankubadde twalyangako katono nnyo, naye ekiseera kyayitawo kinene, abangi batandika okusinduka nga bafa enjala ate n'okutya. Buli munnaffe yafanga nga tumuzinga bulungi mu ngoye ze twasanganga ku lubalama ezaavanga mu maato ne zifembekera ku lukalu. Bannaffe twagenda tubaziika tutyo era nga gwe tofa. Twagendanga tubaziika tutyo wasigalira ddala abatono ennyo, ate nno nga nabo banafu nnyo bambi olw'empewo y'ennyanja n'enjala. Oluvannyuma bannange bonna baafa, n'ensigala bw'omu bwa ggereggere. Mange yayimbanga obw'omu obwa ggereggere, bannange bw'omu. N'ensigala bwentyo. Bwe nalaba nga nsigadde bw'omu ng'ate sirina na mmere ne needaagirako ne njulirira nti singa nno nafa nga bannange balamu, kubanga bandinziise naye agalifa ne mbulako aziika. Oluvannyuma nayiiya okwesimira entaana
ku kizinga nga ndowooza nti bwendira mangu olumbe lunzingiza nga ngalamira mu ntaana eyo nga nfiira omwo. Nasuubira nti bwe kiriba kisobose empewo zirinfuuyirako omusenyu ne zijjuza entaana yange. Kyokka nayongera okwejjusa olw'obusiru wange obwampaliriza ate okuva mu maka gange okujja okufiira eno ku bizinga. Ku mulundi ogwo nalowooleza ddala nti sikyayenza kusimattuka walumbe, awo ate najjirwa ekirowoozo ekirala bwe natunulira omugga oguyita mu kizinga ekyo ne ndowooza nti oba oli awo ng'eyo gye gulaga gutuuka mu nsi erimu ku bantu. Kyenava nteesa okwekolera ekibaya ekitonotono kiti nkiteeke ku mazzi gantwale yonna gye gagenda, oba Katonda ayagala amponye oba tayagala. Nabanga oli gwe yazibula amaaso, oba oyagala mponye oba toyagala. Okusinga okufiira mu kifo awo we nali saalwa nga nganzika emiti emigumu nga ngisiba nga ngikolamu ekibaya ekigumu nga nkuŋŋaanya ne ku mayinja ag'omuwendo. Banaye ebyobugagga birulunkanya mu nfo y'okutaasa obulamu bwe, naye era ebyobugagga bimululunkanya. Mungera nkuŋŋaanya amayinja ag'omuwendo mangi wamu ne ku ngoye n'ebyokufuna ebirala byonna nga mbisa ku kibaya nga nejjawo. Olunno nga ngenda nejjukiza ebigambo bino eby'omuyimbi ow'edda, yali Sulemaani oba yali ani oyo, yagamba nti va mu kifo awali abakunyigiriza era n'ennyumba girekere eyagizimba kubanga kyangu okuba mu nsi endala, naye bw'olibulwa obulamu bwo tolifunawo bulala. Tewenyamiranga nnyo olw'obulumi bw'olimu kubanga tewali buyinike obutaliiko kkomo. Ekifo kyonna gye walagirwa okufiirwa era gy'olifiira. Ng'olina ekigambo ekikulu tokitumirwanga mwana kubanga tolinaayo muweereza mulala asinga gwe kennyini gw'osaana okweweereza. Ekyaddirira ebyo kwe kwessa ku kibaya kyange nekinkulubya nga simanyi binantuukako ate mu maaso. Nagendako katono ne ntuuka mu kizikiza ekikutte bwe popopopo. Ekibaya ne kintwala n'amaanyi wansi mu gusozi okutuusa lwe natuuka mu kifo awafunda, omutwe gwange ne gwekuba waggulu ku ttaka. Nali sikyasobola kukyusa kudda mabega. Kyenava nejjusa nti kikyate ekyankozesezza bino ate okujja okufundirira mu gundi muno. Ekibaya kinaalema kitya? Bwe kinaalema ne kiwagamira olwo naakola ntya? Kyenakola nga ngezaako okuwonya obulamu bwange, nagwa nengalamira ku kibaya, amazzi ne gagenda nga gankuluggusa nga simanyi na bifa bweru nti oba kiro oba misana olw'enzikiza ensufu eyali wansi eyo. Ate nga nzenna nzijjudde okutya okw'ekitalo nga ntya nti okufa kuntuukiridde. Omugga gwagiranga ne gugaziwa ate nagendanga okulaba nga gufunze. Kyokka ekyasinga okunkooya kyekizikiza naye ekyomukisa otulo twala dda kino ate naye aleke tulo tusobola okukwatira mu mbeera eno ddala. Annange mwotulo twala dda kino tunkwata neneevuunika mu kibaya kyange neneebaka. Amazzi ne gankunguza okumala ekiseera kinene nga simanyi. Oluvannyuma ennyo nga nvudde mu tulo nagenda okulaba nga ndi bweru ng'ekibaya kyange kisibiddwa ku bisaalu ku kizinga nga wonna okunneetooloola waliwo ekibiina ky'abayindi n'abantu abafaanananga ababisiniya. Bwe bajja we nali ne baŋŋamba ebigambo mu lulimi lwabwe naye nga nze sibitegeera. Nenkakasa munda yange nti ndoota buloosi. Balaba sibaddamu, omu ku bo nansemberera n'ayogera nange mu lulimi Oluwalabu nti emirembe gibeere naawe Sseruganda. Gwani era ovuddewa era kiki ekikuleese wano? Ffe tuli bantu abalimi twakedde bukeezi okujja okukoola ennimiro zaffe ne tukulaba nga weebase ku kibaya
okwo ne tukikwata ne tukisiba ne tukulindozo ku kale tubuulire ekyakulese mu kifo kino konze nti Allah nga bwali omulamu mumale okunfunira emmere ndyoke mbanyonnyole byonna bye mwetaaga kubanga enjala egenda kunzita awo nga badduka mangu nga bandeetera emmere nga ndya okutuusa lwenakuta nenziramu ak'obuntu n'amagezi ne gakomawo n'entendereza Katonda olw'ekikolwa ekyokulokoka kwange era n'ennyumya byonna ebyantuukako okuva ku ntandikwa okutuuka awo we bandabira. Oluvannyuma baatesaganya bokka na bokka mbu bantwala ewa Kabaka waabwe mulombojjera ebyentiisa byonna ebyantuukako awo nga bantwala wamu n'entwala yange gye nagenda nayo ku kibaya nga bantuusa mu maaso ga Kabaka Weserande nga mulombojjera eby'olugendo lwange byonna nga yeewuunya nga nkolisa nnyo okuwona okufa nange okumwebaza natoola ku by'omuwendo bye nali nabyo ne mutonera nasiima nnyo bambi era nansembeza bulungi mu lubiri lwe nga buli kiseera mnyumya n'abakungu bangi ab'ekitiibwa byonna ebyantuukako. Ekizinga Sarande kikwatira ddala ku nnyanja kwennyini. Essaawa z'ekiro ziba 12 ez'emisana 12 zeeza 24. Kiriko ebiwonvu ebirimu amayinja g'omuwendo aga alimansi n'amalala. Lumu nga maze ebbanga ddene mu nsi eyo nasaba Kabaka olukusa okudda mu nsi y'obwaffe yalwawo n'okunzikiriza okumuvaako kyokka oluvannyuma yanzikiriza era nansibirira ebintu bingi nnyo eby'omuwendo bye yajja mu nkuluze. Yantuma okumulabira Khalifa Harun al-Rashid nantikka n'amakula ge yayagala mutwalire n'omukuku gw'ebbaluwa era bino bye bigambo ebyali mu bbaluwa: emirembe gibe gy'oli. Okulamusa kuno kuva ewa Kabaka w'e Buyindi alina enjovu 1000 enfuge era eyatona olubiri lwe n'amayinja ag'omuwendo. Nagamba nti tukuweereza akalabo kano katono naye kakkirize kubanga oli wa Luganda era wa mukwano bw'otyo tolemanga kutuddamu. Ekirabo kye tukuweereza tekituukana na kitiibwa kyo naye malaga kitwala emirembe gibe ku ggwe. Bino bye birabo bye yampa okutwalira Khalifa Rashid. Ekikompe ekitangalijja ekyakolebwa mu jjinja ery'omuwendo nga munda waakyo mutoneddwamu ne luulu ey'omuwendo. Ekitanda ekyali kibikkiddwa amaliba ga ttimba. Amaliba ago gaaliko amagondogondo nga buli limu limasamasa nga zaabu era nga buli atuula ku kitanda ekyo taddayo kulwala na ate nammwe muleke titaddayo kulwala nate. Ate yamuweereza n'omuwala ng'obulungi bwe akirako enjuba eyakavaayo. N'omuwala naye bamutona ye bannange. Bwe yamala okumpa ebirabo ebyo nali mutwalira ebirabo ebyo bye mba mutwalira nansiibula nankwasa abalunnyanja ku kyombo ekyali kiraga mu nsi yaffe. Twasitula mangu ne tugenda nga tuyita mu bizinga bingi okutuuka e Baghdad. Olwasimba ekigere mu Baghdad ne ngenda mangu ewange kusisinkana ab'omu nju yange. Bwe namala okubalabako ne ntwala mangu amakula eri embuga. Kati bwe nayingira ewa Khalifa ne munywegera ekibatu kye ne nteeka amakula gonna mu maaso ge ne nga mwanjulira ne mukwasa n'ebbaluwa. Yasanyuka nnyo ate nange nansembeza bulungi mu kitiibwa. Oluvannyuma yambuuza, owange Sindibad, bino byonna bye ndaba mu bbaluwa byali bibyo byakutuukako? Konze mukama wange leka na bulese ebiri mu bbaluwa bitono nnyo ku ebyo bye nnina bye nsobola okukunyumiza.
Awo Khalifa nampa ebirungi bingi nnyo nandagira okudda ewange nga ntuse ewange natandika okugabira abanaku abaavu ebirabo olwo ne neerabirira ddala ennaku yange yonna gye nali ntuuseeko era mukwano gwange Hindbad nendagira ne bamuwa ebirabo bingi awamu ne ssente. Hindbad no yafuna mu kintu kino ne bamuwa ebitundu bya zaabu 100 era n'amulagira addeyo ewuwe nga taakomewo enkeera ku lugendo lwaffe olw'omusanvu.